Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Amatenda amajjuvu ga Allah subhanahu wa ta'ala saba okusaasira n'emirembe gye Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Baganda baffe, tukomyewo ne puroguramu yaffe ey'okwanukula ebibuuzo ne Sheikh Abbas Zubair Ssenkuba. Naye tusooka okubeetondera ebbanga lye tumaze nga puroguramu yaffe efunamu obuzibu, naye alhamdulillah tuzzeemu seeka tusaba obuuzeko baganda baffe abatugoberera. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. A'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fahuwa al-muhtadi wa man yudlil fala hadiya lahu. وصلوات الله وسلامه على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. tumwebaza Allah, tumutendereza, tumusaba Allah sokusaasira kwe ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abawuliza ba Rawda Islam Media n'emikutu gyaffe emirala tubabuuzaako nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aseka tutandise n'ekibuuzo. Waliwo agamba nti waliwo ebigambibwa nti taata w'omwana oba maama w'omwana bwe yeegatta n'omuntu atali taata oba maama w'omwana oluvannyuma n'amukwatako akosebwa. Seka kiri kiki ekyo? Amma mu sharia tetukimanyi nti nabbi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu yakiyinza tetukimanyi. Kyali boogera n'eddaala nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam era n'akigaana kyoli bwe yeegatta n'omukyala ng'ayitidde mabega eno n'atayita butereevu yadde ng'agenze mu kkuba ettuufu naye ng'ayitidde mabega, bakuyita kgenda mu nkola ya kabuzi. Bwe bakikola omwana afuna endali, si kituufu. Naye kino kyayogera la ilma lana fihi, tetuyinaawo obujulizi nti nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bw'atu gamba. Wallahu ta'ala a'lam. Seeka oluusi bagamba nti omwana asobwa bamusobezza, baba abasobye. La si kituufu, tetukiinaako kumanya. Ebbanga lyamala ng'oli yamuwowana mu halaali aba asobye, tekiina buzibu. Tuyandiza nnyo. Sheikh, muganda waffe ono omulala asaba ku hadithi ekugira abakyala okuyunga ku nviiri. Hadithi ya Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu yagamba Abdullahi ibn Mas'ud nti omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti la'ana Allahu alwasila walmustawsila. Allah yakolimira omukyala ayunga ku nviiri n'oyo abamuyunzeeko amakulu gwasaba nti nyungaako nsibe enviiri ze. Enviiri ze tutegeeza okuyungako tutegeezaamu omuntu okukwata enviiri z'abalala eziri external n'ozikola ki. Oli ne bw'abanga yazisalako busazi n'aziteekaawo nga zize naye nga ziri bweru wa mutwe gwe teziriiko ng'agenda ziyungako, ziri haramu ziyungako. Naga nti wannamisa walmutanamisa, n'omuntu asalako enviiri z'ekisige kino n'oyo azimusazeeko, bonna baliko ekikolimo kyani kya Allah. Sallallahu tutaasi ya rabbi. Faddali. Sheikh ono Lugera Gosalimu abuuza singa asalira eswala ye emabega wa mukwesa, eswala ye lyetya? Okusalira emabega wa mukwesa, eswala ebeera ntuufu. Eswala ebeera ntuufu. Era eswala yo terina buzibu. Kyobalaba Imam al-Bukhari ne kuba na bida yagamba nti salliwa alayhi bid'atu. Gwe saala ye yamanyi walinnyonnyola bida ze wani owa Allah. So n'omuntu akweyesa gwe saala ye yalimanya walikola ki. Kyobola tukubiriza ba imamu okubeera abeegendereza ennyo. Yagamba nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti al-imamu dhamin, imaamu yakwatiridde essala z'abasiraamu, aba yeesigiddwa. Wal muadhdhinu mu'taman, ate omwazinyi abeera aliko bamukwasa amaana y'okukuuma ebiseera by'abantu, obutadayya ebiseera by'abantu, okwazinira mu budde, abantu basalire mu ki mu budde. Barakallahu fihi. Naam, Sheikh, muganda waffe ono Musoke abuuzaako webawowa mu sunna z'obusiraamu. Okuwoowa tuwoowa tutya? Okuwoowa bino wammanga birina okubaawo. Kisookera ddala abagenda ofumbiriganwa bameka? Ababiri. Ate nga balina nniya amakulu nga baasiimye. Nga baasiimye. Tetuwoowa abantu batasiimaganye.
ate nga abantu abalina okubeera nga balina opposite sex siba kika kyekimu musajja ku musajja tokkirizibwa kuwewa musajja ku musajja oba mukyala ku muki kyankoze abantu baseeguuse ennaku zino saba Allah taasa embeera eyo bwe tuwowa balina kubeera nga omusajja namukyala walina okubeera waatuwa ye taata oba taata gwaba asigidde oba taata waba taliiwo asobola okugenda mu kifo ekyo nga muganda wo w'omuwala nga taata omuto nga jjajja bonna bakola omulimu ogwo oba omusajja ku sayidi eyo mu booluganda gwe babawadde olukusa akati alina kubeera musiraamu oyo ate nga musajja kyala tagaba mukyala munne we tuba tuwoowa walina okubeerawo kye bayita ashahidaani abajulizi abameka ababiri nabbi yakyogerako agati la nikaha illa biwaliyi obufumbo tebutuukanga okujjako nga omukyala alina amuwaayo kusaidi emu oba kusaidi zonna shahidaani tubujja mu basiraamu aba bulijjo abeera nga tebavudde saidi emu abamu bakitarata nti ene wavaayo omu n'eri omu naye tusobola okufuna abajulizi bennyini abasiraamu aba bulijjo abaliwo ne bawa obujulizi buli musiraamu akwalifayinga okubeera shahid okubeera omujulizi mu abo abaliwaawo ebbanga lyamala nga adilun fi umuri ddiini nga musajja asaala asiiba akola emirimu gy'eddiini ensonga endala mu byetaagisa era okuteekako ennyo amaanyi ku nsonga y'okuwoowa almahar yagamba Allah tabaraka wataala yagamba mu Quran ti wa atu nisaa sadukatihinna nihla abakyala mbawe amahali gaabwe nsonga ya ddiini ensonga endala okubeerawo siiga yebigambo byetwogerera mu kuwoowa al-ijabu wal-qabul ijabu kigambo kisobola okuva mu sayidi y'omukono agenda okujja okuwasa oba ku sayidi ya taata agenda okugaba okkiriza okuwasa muwala wange Khadija Namwanje amahale ga mitwalo 5 endagaano Allah yagikwasiza okkiriza kati qabul kyekigambo ganti naam nkoze eki nzikiriza esiiga zimanyikiddwa okubeera oba asobola okuba nga kivudde eri Haji Semwanje okkiriza okumpa muwalawo Khadija Namwanje amahali ngenda muwa ga mitwalo 2 Haji Semwanje naga nti naam nzikiriza byombi bituufu bikkirizibwa barakallahu fikum jazakumullahu khair fika barakallah seka tusawutangazeemu ko katono singa omusajja awasa mu maka agatali basiraamu kuba no abajulizi bakola batya bafuna abasiraamu okumasijidi bajulira naam atali musiraamu tajulira tajulira barakallahu fik mujulizi alina kubeera musiraamu ate nga adilun fi diini barakallah naam seko nasaba kumusomesako ku tahiyatu esatu tahiyatu si ssatu zokka zirabika nga zisukka ku ssatu ye zaatugamba waliwo tahiyatu eya Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma yagambanga nti nabbi Muhammad yeje yamuyigiriza التحيات المباركات الصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله تحيات عندنا يليتب عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله تحيات عندنا يا صحابة ومت أبي موسى أبو موسى الأشعري رضي الله تعالى عنهما agamba nti ye gye yajja ku nabbi Muhammad yagamba nti attahiyatu at-tayyibatu as-salawatu lillahi assalamu alayka jiwulire attahiyatu at-tayyibatu wakiwulidde Abu Musa al-Ash'ari as-salawatu lillahi assalamu alayka أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله تحيات عندنا تحيات يا عمر بن الخطاب نياين التحيات التحيات لله الزاكيات الطيبات
التحيات لله الزاكيات لله الطيبات الصلوات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا abduhu wa rasuluhu n'okusaalira omubaka Muhammad nakwera abasahaba baleeta kwanjawulo naye ko ngeri gyatakubuuzizza tujja kulabulala inshallah barakallahu fi seeka tweyanziza nnyo muganda waffe Ismaila Mayuge agamba singa nina wuzu n'agenda mu saaluuni oba wuzu agisaziza swati magharibi kati wakati awo n'agenda mu saaluuni n'asalako enviiri wuzu eba emuweddeko la malako wuzu temuli mukusalako enviiri nabbye mentioning ndimalako wuzu siwuliranga mukusalako enviiri era ino irimu mbadde nfunye empya naye ala kulli hali bw'aba ayagala okugiddamu teri ekimukola kimugaana kubanga kiri mu sunna okufuna wuzu buli ssala barakallahu fi jazakallahu barakallahu seka kibuuzo ekirala muganda waffe abuuza omuntu asiiba siyamu Daawud naam ayina ennaku z'atalina kusiiba omuntu asiiba ennaku za Daawuda ayina ennaku z'atalina kusiiba naam ate nga nabbi yagenda azikoonako isookera ddala ayyaama tashiriiki ennaku z'okwanika ennyama takkirizibwa kusiiba ennaku za kwanika ennyama lwaki nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti ayyaamu tashriik ayyaamu akli wa sharbi wa dhikrillah ennaku z'okwanika ennyama ennaku za kulya na kunywa kati okusiba kuba kuvudde wa sharbi wa dhikri na kutendereza Allah ennaku endala ayyaamal eid ennaku z'okusiba nabbi yatuziiza okusiba ennaku za Eid utakkizibwa kusiba lwa Eid ennaku endala zatateekeddwa kubeera nga asiba tateekeddwa kusiba olunaku olw'omukaaga nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba la tasumu yawma as-sabti illa fi mafturida alaykum yagamba tosiibanga olw'omukaaga okujjako nga watteeka ku ggwe ati Daawuda si watteeka kiba kitegeeza nti tateekeddwa lukola ki lusiba newankubadde nga waliwo ikhtilaafu ahli ilmu fi dhalika naye ze kawulu ginywererako olw'omukaaga tebalusiba mu nnaku zaki za sunna olwa hadithi eyo nze okulaba nga ntuufu n'abawali mubanja abagiraga nti ntuufu newankubadde nga waliwo kawulu abalaba nga hadithu muttaribu bwekoonagana ne ahadithi ezimu naye alayisa bisahihi ekituufu ekyakkanyizibwako ekyo si kituufu ekituufu hadithi eyo ntuufu olw'omukaaga tetulusiba barakallahu fi n'olwokutaano singa tewasiibye lwakumeka lwakuna nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugaana okusiba olwokutaano illa an tasuuma yawman qablaha au yawman ba'daha okusiba olunaku emabega oba mu maaso olw'omukaaga olwedi tetulusiiba ate olw'emabega bw'oba tewalusiibye olwokuna kiba kitegeeza ensiiba ya Daawuda oba tokyagikola ki tokyagisiiba barakallahu fikum Sheikh omuganda waffe era ku nsonga y'emu abuuza singa aba agenda kusiiba daaku neemuyitako olunaku lwa sunna akola atya daaku neemuyitako lwa sunna akola atya daaku teri mu sharutu zituusiza kusiiba era bw'awulira nga alhamdulillah asobola okusiiba agende mu maaso n'okusiiba kwe wabula daaku ekufunyisa mpeera na mikisa kuba nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam nti tasahharu fa inna fi sahuri baraka mulye eddaaku kuba okulya eddaaku Allah akuteekamu omukisa so tufuna emikisa nga tulyaki nga tulya eddaaku barakallahu fikum jazakumullahu khair barakallah tukyali ku mukutu gwaffe gwa Rawda Islamic Media tuli wakati mu kwanukula ebibuuzo bino bibuuzibwa okuyitibwa ku platform zaffe zonna osobola oyita ku Facebook ng'okomentinga ku eno vidiyo yennyini oba ku YouTube era ng'okomentinga ku vidiyo eno yennyini oba mu WhatsApp ng'osindikira adimi yenna ekibuuzo kyo inshallah kijja bbanga kiddibwa museeka ono agamba imamu afuna obuzibu nga tuli mu swala tukola tutya imamu afuna obuzibu nga tuli mu swala babiri bavaamu nga teboogera ne bakwata ne bamussa wabbali ne bamaliriza okusaala ne balyoka bakola ki beeyongerayo wabeerawo eddwaliro eriri okumpi tekirina buzibu nakubeera nga akwatibwa n'ateekebwa mu ddwaliro eri okumpi swala ya ssaawa yaddakiika ntonotono
dakiika 5 eba ekoze ki eba ewedde. Era bw'afuna obuzibu nga talina gwasiseeyo kulonda, Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagaa nti liyalini ulunnuha, babeere nga bambeera kumpi ba ulunnuha, abantu abalina mu kutegeera eddiini. Katugamba nti bwe bamubeera okumpi, ekyo kituyambako okubeera ng'omu avaayo n'akulembera abantu, ababiri ne bajjawo imaamu ne bamuteeka ebbali, essala nesigala ng'ekola ki ng'egenda mu maaso. Wallahu ta'ala alam. Barakallahu fiik. Fika barakallah. Naam. Ajjati ono agamba Naam. asaba ku magezi, yafumbibwa omusajja nga si musiraamu, alina n'abaana 5 kati agamba ayagala kuddayo mu busiraamu, akola atya? Ayagala kuddayo mu busiraamu akola atya? Bw'abanga yabuvaamu obusiraamu era nga kakasa yabuvaamu, atole shahada. Obusiraamu babuyigira na shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kakati bw'aba agitodde shahada teri kubuusabuusa, aba ayingidde mu ki? Aba ayingidde mu busiraamu, era atandike kukola mirimu gya ddiini, kusaala, kusiiba. Amma alwana ennyo abaana bali be yazaala eri abazze. Ekirala bawali bagamba nti kyali badde kirungi n'akola tawuba. Akole ki? Tawuba. Olw'ensonga nti kiri kye yakola ekyokuva mu busiraamu, wabanga ddala akakasa yabuvaamu, ekyo kyabulabe nnyo, yakola omusango ki? Aguma. So akole tawuba, si kyaddira, wamala atole shahada. Wamala okutoola shahada abeere ng'atandika okukola emirimu gy'omusiraamu, alwane na nnyo abaana baffe bo babeere mu ki? Busiraamu. Barakallahu fiika. Hajja tusaba Allah akuwe tawfiiki akunywereze mu ddiini mpaka wonajjuruka. Sheikh, ekibuuzo ekirala era ku nsonga y'emu, omukyala erinnya lye kanjogereko limu Amina abuuza nti omusajja yamuwowa mu mateeka naye omusajja n'atambulamu. Oluvannyuma lw'omwaka nga gumu kitundu omusajja n'akomawo. Omusajja we yadda yagamba omukyala ono amuviire. Kati n'agamba seeka ngenda bwentyo nga bwangambye nenkwata ekkubo negenda. Alina okubeera n'ensonga ze musajja. Kyensuubira nti waliwo ensonga, teri omuntu amala kuva mu bbanga. So bagende ewa kaadi oba omukulembeze yenna ow'eddiini asobola okubeera mu kifo kya kaadi nga imaamu, ensonga ajja kubabuulira ekyokukola inshaallah. Obusiraamu bwalambulula nnyo amateeka g'okuta, tuyinza obutagamaliriza wano, naye okuta kuliko amateeka mangi nnyo. Agende bamubuulire mutya bwe bataamu omukyala. Barakallahu fiikum. Barakallah. Sheikh ono agamba ayagala enjawulo wakati w'ebyeteeka mu swala n'empagi z'esswala. Empagi z'esswala tutegeezaamu arkaan ezimiriddeko esswala. Byonna nno kyewuunyisa biri mu daakhiri ssala, biri munda mu ki? Mu ssala. Empagi z'esswala tuyinamu alqiyaamu maa alqudura, kuyimirira nga tukola ki? Olina obusobozi. Olina obusobozi. Ate mu mpagi z'esswala tuyinamu qiraatu takbiratul ihram, takbira eyingira mu ki? Mu ssala. Tuyinamu qiraatul fatiha, okusoma suratul fatiha. Mu mpagi z'essala tuyinamu omuntu okugenda ku maviivi, rukuu, eyo mpagi y'essala. Al itmi'naan fihi, okutebenkera ku mpagi y'essala. Arrafu min arrukuu, okuvaayo mu rukuu wagambira sami Allahu liman hamida. Wal itmi'naan fihi, n'okutebenkera ku. Mulimu mu mpagi z'essala omuntu okubeera nga avunnama wansi. Arrafu min arrukuu wal i'tidaalu fihi, n'okwenkanankana. Mulimu n'okugenda ku rukuu. Genda ku rukuu tutegeezaamu omuntu okubeera nga ku sujuudu, okugenda wali n'avunnama n'ateekawo ki? Ekyenyi. N'okutebenkera ku sujuudu. Ne mubeeramu n'okuvaayo n'okutebenkera mu kutuulako nabwe kityo okuvunnama. Ezo zonna mpagi zaki? Za ssala. Abamu bawali bagamba nti n'ettahiyaatu esembayo mpagi ya ssala, ne tasliimatu al ula ne salaamu ekola ki? Esooka. Akati ate ebyetteeka mu ssala biweraawerako, naye bwe tuba nga twagala okubyawula, kuba ayagala kubuuza njawulo ki? Bwe tuba tubyawula, ebyetteeka mu ssala byebyo nga bw'oba okirese olina okuleeta sujuudu sahwi. Bw'oba okirese olina okuleeta sujuudu ki? Sahwi, toddamu rakaa yonna. Naye ate kye bayita rukunu, empagi, teeka olina okubeera nga
oleeta raka'a yonna singa oba ogirese ate n'ovunama ne sujudu sahwi. Wallahu taala alam. Sheikh tuyanziza nnyo. Muganda afona abuuza agamba nti Nabi Musa alayhi salam Allah yamweragira bwatu bwe yakireese yamweragira mu ngeri y'omuliro ate nga Allah yatugamba mu Qur'ani nti teri kimwefaananyiriza, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. La, Allah teyamweragirako mu muliro. Allah yaleeta muliro gwe yateekawo, si Allah nti yali wabula Allah yayogera. Musa aba ava e Madian atambula n'abantu be alengera omuliro, anasa min janibi tuuri naara, yatandika okulaba omuliro ku sayidi y'olusozi lwa Tuuri. Kyava agamba abantu be nti inni anastu naara, ndabye omuliro wali nina gwe nnengedde, mundeke ŋŋendeyo la'alli atiikum minha biqabasi, baleetereyoko ekintu kyonna, au ajidu ala nnaari huda, oba wali omuliro wayinza okubaawo obuluŋŋamu nga Allah alina kyaŋŋamba. Bw'atuuka awo Allah amugamba nti ajjemu engatto ze n'ebyaddiira byali bingi, naye si Allah yeeyoleka. Allah tasobola kweyoleka kubeera nga ajjidde mu kifaananyi kya muliro. La, Allahu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Allah tayina kimufaanana ate ng'awulira nnyo era alaba nnyo. So Allah bw'amukula kali kabonero ti Allah amwetaagawo era Allah n'ayogera naye. Kyova olaba Allah aga nti wa kallama Allahu Musa taklima. Allah yayogera ne Musa oluki olwogera. Barakallahu fikum, jazakumullah. Sheikh wabadde wasigadde ebibuuzo byaffe bisatu wano. Omuganda waffe abuuza okutereka sente mu banka kiri haramu oba halali? Okutereka sente mu banka kiri halali oba haramu? Si buli banka yonna nti ebeera haramu. Waliwo banka ezimu nga la tataamalu maa riba, hazihi lbunuk, waliwo banka nga tezikolagana naki. Banka ezifaanana bwe zityo tuga nti omuntu wadde mbuterekayo ki, naye singa banka ziba zikolagana ne riba tugamba nti omuntu teyalitereseeyo sente ze illa li darura, okuggyako mu buwaze. Kubanga kati abantu abatusasula oluusi bateekawo obukwakkulizo nti olina okubeera n'akawunti muki, bo tebagaba hard cash. Kati ako kiba kifuuse daruri, kisusse obusobozi bwe. Ate sente zo zikola ki, ozaagala, kati oba olina ozifunirayo. Kati mu mbeera efaanana bwetyo eyo banka okkirizibwa okukolagana nayo, naye okolagana nayo oluwabuwaze. Obutabanguyiza mirimu gyabwe tetukkirizibwa tereka nabo ebbanga ly'omala ng'olina kontrol ku ssente ezo. Teeka awantu w'omanyi nti insha Allah basobola okubeera nga bakuuma ssente zo nga temulimu amalu ribawiya, emirimu gya riba. Barakallahu fikum, jazakumullah khair. Barakallahu. Ekibuuzo kyaffe ekiddirira ekisembayo, Muganda waffe abuuza obukafiiri kitegeeza ki? Ekigambo obukafiiri era omukafiiri yaliwa? Tayyib, al-kufuru bangi mbawani baga nti as-sitir mu lulimi kitegeeza kubikka. Kaafu obeerako nekyobikka. Amma mu mateeka baga diddul iman, ye opposite y'obukkiriza. Obukaafu ye opposite yaki? Y'obukkiriza. Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatulaga ebikolwa by'obukaafu, era aya nyingi ezoogera ku buki, ku bukaafu. Mu aya ezoogera ku bukaafu yagamba Allah tabaraka wa taala nti innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun ulaika alayhim la'natullah wal malaika wan nas ajma'in. Abakaafu bonna ne bafiira ku bukaafu baliko ekikolimo kyani, wal malaika ne bamalayika, wan nas ajma'in ne abantu bonna. Ekyo kyekisookera ddala. Ensonga ey'okubiri, obukaafu ow'ekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye yatulaga nti kikolwa kya bulabe singa kibadde muki mu muntu, olitakkirizibwa kubeera nga akola ebikolwa ebyobuki, ebyobukaafu. Waliwo ebikolwa ebimu nga nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti bya bukaafu naye nga bisobola okubeera mu basiraamu. Yagamba nabbi waffe alaihi salatu wassalam nti sibabul muslim fusuq wa kitaaluhu kufr. Okuvuma omusiraamu bukaafu bwononefu. N'agamba nti wa kitaaluhu kufr, ate okumulwanyisa bukaafu.
kati okulwanyisa omusiraamu bukaafu kikola kya buki musiraamu takkirizibwa kulwanyisibwa. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair. Fika barakallah. Sheikh, era ku nsonga y'obukaafu, marhaba, muganda afe abuuza omukafiri akkirizibwa okuwa obujulizi mu kkooti y'obusiraamu? kaafu akkirizibwa, waliwo wakkirizibwa okuwa ne waliwo beerawo ne watakkirizibwa kukola ki kuwa. Waliwo emisango egimu nga gyo giri khaasu bil islam, ya busiraamu. Omusiraamu yalina okuwa ki mu byo, emisango egyo gyakkirizibwa okubeera nga awamu. Emisango gyatakkirizibwa kuwaamu bujulizi emisango egikwatagana n'okuwolaŋŋana. Yagamba Allah tabaraka wa taala nti balina kubeera shahidani rajulani min rijalikum, abajulizi babiri mu basajja mumwe. Bawali mbaga nti rijalikum ategeezaamu abasiraamu be balina okujulira ku nsonga efaanana bwetyo. Watateekeddwa era kuwa bujulizi ku mufumbo bwaffe bw'abasiraamu, tawa bujulizi ng'eyaliwo ng'omujulizi la. Nze naliwo, nze najulira n'okujulira nga mukaafu la. Akati naye waliwo ebirala eby'edduniya tusobola omuyita n'atuwaki obujulizi, n'ebirala nga balumiriza obusiraamu naye ng'alina obujulizi obulungi bwasobola okuwaayo, tusobola omuleeta n'ayambako okuwa obujulizi obwo. Barakallahu fikum. Fika barakallah. Sheikh, mbadde nkusaba tukomekkereze n'akabuuzo kano. Omwaka alhamdulillah guno ogw'ensi guno gwe tutambuyako mu mpangala yaffe gwaweddeko, gwagiri gooli. Naye saawa zino abantu boogera ebigambo bino. Kano koleyo bibiri, bagamba kuliko omwaka kyekisooka. Ekyokubiri bagamba happy new year. Kati omusiraamu osobola otya okurespondinga ku bintu ebyo? Kakati ekisookera ddala bagamba nti mukuliko omwaka. Ekyokubiri omwaka ogw'essanyu, si kye baba bategeezaamu happy new year. Akati mu mbeera ey'okwanukula omuntu afaanana bw'atyo waga nti kuliko omwaka, oba osobola okufuna ekiseera okwogera naye yogera naye, naye ebiseera ebisinga obungi tetufuna biseera boogera naki nabo, nti omusiraamu tebeyeekulisa ki mwaka. Ekyokubiri ekyoyinza okugamba nti munaye nze saagukulise, khalas saagukulise, kuliko omwaka saagukulise. Tewagukulisa ate otya nze gwaffe mukyagulima, gwaffe njakukola ki kyagulima. Happy new year, sinafuna mwaka mpya, nze ogwange nkyali mu mukadde. Aslan ffe twamalako ogwaffe mabega wali, tuli muki mupya, kituyambako okuwangaala nabo nga tubaddamu bwe batyo. Wa illa musiraamu tavuma mwaka nti kuliko omwaka. Nabbi yagamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti la tasubbu dahar, temwefukulizanga omuki omwaka. Kintu ky'okulika kiba kizibu. Kuliko omwaka yagamba fa inna allaha huwa dahar, Allah yemki omwaka, yuqallibu al-layla wan-nahar, yakyusakyusa emisana naki n'ekiro. Tusaba Allah atukuumire ku busiraamu butuufu. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair. Baganda baffe tubeeyanza nnyo abatambudde naffe. Nakano kankayiseewo ssebo, abazadde baffe tubasiima ku lwa Rawda Islam Media, abamukono Islamic Institute, abamu batera kuyitirawo. Tubasiima, bagenzi baleeta abaana mu tahfiz, bagenzi baleeta abaana ku ssomero okusoma. Tusaba Allah tabaraka wa taala abawa obulungi. Tubaga nti olusoma lwaffe lugenda kuddamu ennaku z'omwezi 3 omwezi gwa kubiri insha Allahu taala. Aba senior 4 bagenda kudda ennaku z'omwezi senior 4, senior 6 ennaku z'omwezi nga 21 insha Allahu taala omwezi guno gwe tutandise olwaleero. Tusaba Allah atuwa obulungi ffenna. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair.